Kuba byawufu. Waliwo lwembuutikirwa okunyolwa mwattu n'okulayira obutayita muleeba kwokuzaala kwatukayidde n'ekirubirwa muko kyabula abantu mujja ne mufukuuka yoba mwalya biki ebyo bibatembe mwavudde ku kintu kwekuuma kirabika nti mwamaze okwetamwa kwebalira mubalamu mwakigaana n'abamuwola okufa mwe lwe mulinda esuubi kasita lipondooka ekiddirira mu bulamu kwetala naye mulimba mwefugenga okutta mukole abato be tulinamu essuubi mubaleke temubawere babirwadde ate nabo basaana kwekuuma ebibalimbibwa kuba byawufu abato be tulinamu essuubi mubaleke temubawere babirwadde. Tukaddemu. Wazinga biriwa? Mwenyumirizamu nnyo nange era nga naye bw'atyo amazima munaafu ganyuma bwe biba bannange tono mulenzi gwe nasiima bambi mwesimbu ne bwe bamunyiiza ku mulimu sibu akiŋŋamba z'obulamu bwange buli mwono kyenkola laavu nzakimanyi maamaana ne bwemba ne maama ne taata omutima gwange gujulira oyo bwe simunaba nkaaba olwalaava endiko ennyingi mweyo mutugamba twekoza naye naava eyo kyejo yenyuma nyabo. Atugayirira eddira nga byakabbiro kyerengesa okubala kali kutanda nga kali kusuula obengabi esambaganya otejjuse onoolaba nabina ebigambo njagala obitwale kunkumula amatungo njagala. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mommy. Happy birthday to you. Mwebale kubeerawo, mwebale kwagala Mama Nandujja. Mama Nandujja, happy birthday mukwano, nkwagala nnyo. Omanyi nze nali njagala engoma kuva dda, naye Mama Nandujja eggono lye lyansikiriza nnyo kuyimba engoma. Yes, mu ssomero nalinga nyimba engoma, naye ate eggono lye twali tuyimba mu ssomero bwe najja eno erya Mama Nandujja lyanjawulo, era teri mukyala mu Uganda yali ayimba eggono nga Mama Nandujja. Nandujja aleze bantu batono nnyo abali mu byokulabirako mu nsi, naye Maama Anet Nandujja alina ebyokulabirako bingi eri bannakatemba, eri abazinyi. Bwodda eno mu ŋŋoma ezaffe eŋŋanda, mu mikolo gyonna egya Uganda, bw'otayogera ku Anet Nandujja oba toyogedde ku ŋŋoma, eŋŋoma olweba ekunukidde. Ate mu kuzannya mu theatre, lwakubanga kati abantu tebakyajjumbira nnyo mizannyo gyaffe egyabuliranga edda, naye Nandujja yali omu ku bantu abasinga okuba abaleetanga message ennungi. Ffe eno gye tukolera ennyo, nze gye nkolera nga mikolo gyange gy'okwanjula, Mama Anet Nandujja gwogamba nti tukwetaaga ku mukolo ssaawa 4:35 naaba nga atuuse. Ng'atandise omulimu gwe, ekisooka kya byonna omulimu gwagwagadde, ate agutrayininze emiti emiti emirala egijja. Abakubi b'ebivuga, abaana abalenzi abandibadde mu kubba bayinza okukuba eŋŋoma ne batandika, ate ne bava ewa Mama Nandujja ne batandika ebibiina ebirala ebyabwe. Kati kiba tekinkakatako nnyo okubeerawo ku kyokulabirako kya Anet Nandujja okumujagulizaako. Omukyalo oyo mugamba nti naye bannaye ku didizi abaana besuuba tusaalirwa, lwaki tebatutwalako naffe mu byeno? Wali atumanyi? Tewali atumanyi. Zaali nyingi, essaawa mpitirivu. Batuuka yesuuba ebibere bigenda mu bbanga nga muga nti kali akaliko abakuba enduulu balabika basanyuse nnyo netubafulaga. Tusimba layini eva kuno n'eri, kati layini kuli layini empanvu, kulira abantu essanyu eryo baliko nga tuwalampa kantu, nga ntuula mabega, nga ntuula mu maaso, nga batusiba ebisipi. Dakiika emu bweti yalinga omwaka, enduulu ng'eva emabega wa akazi wakatwala mubanga oba wakatunula eno ne kakuzeeyo, wakazeeyo ne kakuzeeyo, n'agamba nnyabo twawalabye kati kano akatagwayo. Agamba nange nina bye nayogera, naye nze nze nina kuzinda ebyo bye nawulira. Akantu katakagwayo, maama batugambye eddakiika emu eringa omwaka. Akantu nga katuuka wansi, teyatunula mabega, yatambula akuutakuuta bwati paka wabweru wakageeti. Nemugamba temukalala nakasaagala nakutunula mabega gye kali. Obwedde enduulu gye tuwulira yabadde emiranga, so sikunyumirwa. Kale mukazi oyo andabiza ebinene, andabiza ebikulu, nesuuba neneegivuna ekyampalampiza akantu. Nyabo webali.